Minisita wa gavumenti ez’ebitundu Rapheal Magyezi akubaganye empawa ne Minisita Magyezi Victoria Businge Rusoke ky’okusengula kitebe ky’eggombolola Kinyarugonjo mu kabuga k’e Kagadi. Minisita Magyezi akyaliddeko ekitebe kya disitulikiti Kagadi n’ayita olukiiko olw’amangu n’abakwatibwa okugonjoola obutakkanya ku nsonga z’eggombolola y’Ekinyarugonjo bamalewo obuzibu. Ono asizeewo ekyawukana ku kya Minisita Magyezi Victoria Businge kitebe kya Kinyarugonjo bwe kirina okuba. Magyezi alagidde olukiiko ne kitebe ky’eggombolola kisigale Ekinyarugonjo mu bifo ky’okutwalibwa e Mutongolo. As far as I'm concerned, we are going to remain with Kinyarugonjo sub-county where it was created by the minister. Wawala Magyezi ategeezezza nti abamu ku batuuze basaba nti babawaye eggombolola empya y’e Mutongolo mwaka 2025. Paalamenti tulinakkiriza okuddamu okusaawo ebifo ebipya. If the people of Mutongolo think they deserve a sub-county of their own, you have councillors at Kinyarugonjo. Let the councillor bring a motion. It is seconded, and you send it to the district. The district send it to me. I send a technical team. They come, they study. And then I can only tell you it will not happen today or tomorrow. It will be 2025. Omaze okugweddeamu ku bantu n'abakulembeze b'e Mukako ne Mutongolo baali beekubira enduula Minisita Rusoke asazeemu ekiteeso ky'okusengula ekitebe ky'Ekinyarugonjo kitwalibwe mu kabuga k'e Mukako. Minisita Rusoke era alagira okuyimirizibwa ku Emmanuel tumwebaze ng'agombola kiifo wa Kinyarugonjo olw'okozesa obubi woofiisi ye n'agisengulira mu bifo ekyamu. From where the council is operating and create his own book, I think that is out of order. Kyokola olunyigirizibwa terukkanyiza ne Minisita Magyezi nti omunuka gw’Emutongolo gulina ebyetaago bitandikirwako okusengula ekitebe ky’eggombolola. Kubagombola kukaba muluka gumu, kyongo ogwo abaire muluka gumu baguhindula hati LC ze zaali mu muluka ogwo, bakomamu LCM niyo kweibara ly'okweta egombola. Ubona waye sotinge kitale kyahike ha ground aijarole abantu ba mramaizi inseri kulingere tukutalibana mangoma Mutongolo ku rubata tukagena Kinyarugonjo jione birunyige speaker wa Kinyarugonjo agamintu pa kansala basinga bwagide chokchusa egombole twaliwe mukako naye abakulembeze ba disitulikiti beko banne speaker Magyezi mwongo kulwanyisa kiteso kino. I held a council which was determining the allocation of the sub-county headquarters, Kinyarugonjo. We had a problem which was resulting from the district leadership, where of them, they had interest in Kinyarugonjo trading center, Kinyarugonjo parish. Andrew Musinguzi, yakusakidde gulino.